olwenkya Paalamenti y'eggwanga lw'etandika enteekateeka y'entuula za Paalamenti ez'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo era etandikidde eggulu gy'egenda okukulungula ennaku nnya. Lunaku olw'eggulu ababaka ba Paalamenti abasinga lwe basimbudde okwolekera eggulu basobole okwetaba mu ntuula zino newankubadde akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Joel Ssenyonyi yawabula dda ababaka abali ku ludda oluvuganya obutalinnyayo wabula waliwo ababaka abamu abaziimudde okusalawo kuno ne babiteekamu engatto okwolekera eggulu. Omubaka wo wa Paalamenti muntu mukulu nnyo kubanga yasalawo binene nnyo ebikukwatako naye bw'asalirawo mu kinyumu kubanga ekinyumu kigambye omubaka oyo otandika nga omwekengera omubaka alina okukozesa omutwe gwe kubanga wamulonda nga weesize mutwe gwe. Omubaka w'Emityana South Richard Lumu agamba kyabutaliimu okwekwasa obusongasonga ku nsonga ezikwata ku bantu b'eggulu ezigenda okuteesebwako era kino akiyise kuzannya byabufuzi eby'ekito. Kati mu luweero olw'enzi oli abantu twagala tubalage bamemba ba Paalamenti nti ekitundu kino kyonna kyonna kye mulaba ekifa mu luweero olw'enzi oli bafuna miliyoni 4 kati ate ekitundu ky'eggulu ne bafuna 700 billion zikozeewa nga tulabako na maki abantu batujjeko akajanja buli omu ategeera. Okusinziira ku biriwo enjawukana mu bubaka b'oludda oluvuganya yeeyongedde olw'okukubagana empawa ku nsonga eno n'okweyogerera amafuukuule. Katabaazi Francis omubaka akiikirira Kalungu West mu Paalamenti nga naye teyagenze eggulu agamba okugenda eggulu kuba kulengezza ludda luvuganya kubanga akakiiko ka Paalamenti akafuzi bino kaabisalawo ng'akulira oludda oluvuganya gavumenti teyeebuuziddwako. Kulekawo mukama wange nga tebasoose kukola ki kumutegeeza ekyo kiba kitegeeza nze nange oba ndiddemu olukwe kati ebintu ebyo nno mubirabanga ebyokusaaga naye ekifo kya lead of opposition kyebagezaako okunafya nti kibeere nga tekikyalina maanyi. Juzi twali tugenze kulambula nguudo ne batujjako amamotoka kati olwo tuba tukyali babaka ba Paalamenti. Ono agamba okugoberera enteekateeka eno ey'omuwawa kiba kiyambako akakiiko akafuzi aka Paalamenti okudiibuuda ensimbi y'omu w'omusolo kuba byonna ebigenda okwogerwako bisobola okukolebwako nga Paalamenti etudde Kampala. Omubaka Katabaazi era awera nti n'entuula za Paalamenti ezigenda okubeera mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nazo si waakuzeetabamu. Era naye waffe wano ne Masaka sijja genda. Embeera bw'etyo bwe yabadde olunaku olw'eggulo ababaka ba Paalamenti nga boogera ensonga ez'enjawulo. Oli mupulogulaamu Zuukuka n'ensonga, nze Morris Mukiibi Omugave, Studios ndiimu ne Mukulu Nsanja. Tugenda kwogera ku bintu bingi ebikwata ku nteekateeka eyo ate n'ebirala bigenda maaso mu ggwanga. Statement zibadde bbiri ezogeddwa ku mbeera bw'eti. Ninjagala soke nfune butereevu ekiri mu bitundu biri eby'eggulu. Mukulu Sserwooza yatuuse dda era nga enteekateeka eyo egenda mu maaso. Mukulu Sserwooza, twagala soka otusigira ekifaananyi ekyawamu eky'enteekateeka nga bw'eri ku ssaawa eno. Webale nnyo mukulu wange Morris Mukiibi okutuusako abantu enteekateeka ya programu Zuukuka n'ensonga. Ffe twasuze mu kitundu kino eky'eggulu era enteekateeka zigedde zitambulira ddala bulungi. Olutuula lwa Paalamenti lusuubira okubeera nga lutandika ku ssaawa zigenda kubeera nnya ez'enkya olunaku lwaleero era basipiika baatuuse dda mu kitundu kino wamu n'abamu ku babaka mu lukiiko olukulu lw'eggwanga okusinziira ku bifulumiziddwa ku ebyo ebigenda okuteesebwako wano ku Kawunda Grounds watudde Paalamenti olunaku lwaleero ssaako n'olunaku olw'enkya. Bagenda kutunuulira ensonga ezitawanya amambuka ga Uganda okuli ensonga z'ebyobulamu, ensonga za entalo engeri gye zabakosaamu, ensonga z'ebyenjigiriza, ensonga za infrastructure oba enguudo wamu n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo n'okusinga ddala ebyo ebigasa omuntu wa bulijjo. Oda pepa ku ebyo zezimu ku nsonga eziteereddwako ezigenda okuteesebwa ku lunaku olwaleero ssaako n'olunaku olw'enkya. Olunaku lwajjo wabaddewo okulambula, sipiika yalambudde ebitundu by'ekitundu kino eby'enjawulo. Yagenzeeko ne ku ntaana y'omukulu Jacob Oulanyah okulambula amalwaliro wamu n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo nga tusuubira nti olutuula olugenda okubeera olunaku olwaleero ssaako n'olugenda okubeera olunaku olw'enkya ensonga zino bagenda ziteekako nnyo essira ate ku lunaku lw'okutaano neera tubasuubira okubeera nga baddayo mu field okulambula ebintu nga we biyinza okutambula. Ekyo ekifaananyi kyenyinza okusigira wano nga Paalamenti tulinze etandike ku ssaawa zigenda kubeera nnya ez'enkya y'olunaku olwaleero. Uza abantu bawulijjo mu kitundu ggulu enteekateeka eno bajaniriza batya nti Paalamenti eri mu kitundu kyabwe olunaku olwaleero?
Bantu babulijjo babateredwa screens ezenjawulo mu kibuga gulu ku streets eziwerako wa ekibuga kino kina streets eziwerako babateredwa screens ezenjawulo okubako nati basobola kukirizibwa kujja mu kitundu kino kyetutegeddeko nti abagenda okukirizibwa okujja mu kitundu kino bebamu ku abo abakulembeza ab'enkizo bakansala n'abalala abakwasibwako ensonga kuba si buli munaggulu osobola omwaniriza okubeera wano ba buli muntu ava mu Northern Uganda okubeera nti agera kubeera mu kitundu kino naye nga babateredewo enteekateeka ez'enjawulo okusobola okulaba nti bagoberera ebigenda mu maaso ate nga ne BBS Refina weeri tulina agesiga ne gambuuze ne gy'otabadde bajja kubeera bagoberera ensonga zino mu bujjuvu bwazo. Liriza, abantu balabye ku bantu abasazeewo nti bagenda kugenda okuli onaleba Richard Rumu twalabye ku mbata kama owantebe municipality ne tulabako n'omubaka Dr. Bedi Bwanika w'ekimanya ky'abakuza. Waliwo ababaka abalala bwolabyeko obanga bannuupu nga nabo bazze mu nteekateeka eno bo nga basazeewo bajje wadde nga opposition egamba talina kubanga yeetaba mu nteekateeka eyo. Ku NUP kubandoza bebamu kwaba bavayo ne bakinoganya kati nti ntula zino tezisaanidde naye ababaka ba NUP webali wano ndabye ku mubaka Jimmy Ruwanga ewanjeru munisipali ndalabye ku mubaka nalabye ku mubaka sinabamulaba wano ku venue naye nalabye ku mubaka mubaka Bashir okuva mu bitundu ebyekawempe n'abalala webali. Njagala sooka confirminga nti mbalabyeko ku venue wano naye nabalabyeko olunaku olwa Joy Kawungeezi nga mu kitundu kino mwebali. So ajja kubeera nnyongera okulambulula ensonga zino kuba kyemmanyi nti basukka mu kkumi abali mu kitundu kino naye tubalinze kubeera nti bajja ku venue naye nga abawerako nalabye ne ku Dr. Twaka Kagabo naye azze mu kiro ku ssaawa zabadde nga nnya ez'ekiro. So bangi NUP bangi ate bino ebibiina ebirala DP UPC n'ebirala bo bayitirivu kitegeeza nti opposition kikiriddwa yadde ng'akulira oludda oluvuganya government mu parliament Joel Ssenyonyi yagambye nti tagenda kwetaba mu nteekateeka eno era n'okugaana ababaka be okujja mu kitundu kino naye nga opposition bana NUP bonna webali. Weewaawo Sedwoza kankwerekereze sigala ng'otunonyeza amawulire ag'ogenda okutuwa mu gy'otobadde amawulire gambuuze ate era n'agesigika. Tujja kuba tuwongera okufuna ensonga nga bwe zitambula mu kitundu ekyo Paalamenti gyetudde mu bitundu eby'eggulu. Wano mu studios nnyina Mukulu Nsanja nga ensonga egenda maaso gy'otandikiddeko yeene ya Paalamenti okutuula mu bitundu ebyo ekyakwesezza kiri bwe.